Ennyimba ezitendereza omutonzi ze zikulembeddwa okusaba okw'okujaguza amazuukira g'omulokozi Yesu Kristo mu Ekereziya y'Abaorthodox esangibwa e Namungoona. Abakkiriza bakolezeza emisubaawa ng'akabonero ak'amazuukira akateekawo ekitangaala eky'olubeerera. Okutendereza n'okusaba nako kugenze mu maaso era nga kukoleddwa mu nnimi ng'Oluganda, Oluswayiri, Oluyonaani n'endala. Ssaabasumba Yona Lwanga yakulembedde okusaba kuno. Okuzzaayo obw'obuntu bwaffe ku kikula ky'obwa Katonda ekitukuvu ku ngeri ne ku bufaanane bwa Katonda. Ba, abantu ffenna okuddayo okuba abaana ba Katonda. Okusaba kuno kwetabiddwako bannabyabufuzi okubadde Theodore Ssekikubo, omubaka w'e Lwemiyaga, Sylvia Akero, omubaka omukyala w'Otuke District, ne kansala wa Lubaga North Abukawalya. Ssekikubo ng'ayogerako eri abazze okusaba, asiimye Lwanga olw'obutasirika ng'eggwanga linyigirizibwa. Mu ngeri y'ensuso, munzikirize nsiime His Eminence Metropolitan John Lwanga olw'obubaka bwe yaweereza eri eggwanga. Obubaka obwabadde obulungi ennyo, mubukubire ennyo mu ngalo mmwe. Ono era agamba nti bannaddiini tebasaanidde kusirika nga waliwo ebitagenda bulungi mu ggwanga. Abakulembeze abalala nabo baliko biboogedde. Naye bannaddiini be batuyamba okututegeeza nti abange okulinnyirira eddembe ly'obuntu nga kususse. Abange enguzi n'obukenuzi nga bisusse. Abange twekube mu ttooki tuzuukirire wamu ne Kristo. Nze ndowooza nti n'eryo eddoboozi lirina kuva eri abakulembeze baffe ab'ekkiriisiya. The Bible says there are so many things in the garden to be worked on, but the people who are to work in the garden are very few. Can you come up so that the people who are supposed to get services from you can see the type of activities, the type of services, the type of words of God that you offer. Uganda wafe Bobi Wine takyasobola kutegekana kivumu na kimu. Era tubategeeza nti ffe tulina ennaku ku mitima gyaffe, naye ate kino tetusobola kirekera bya Honorable Ssekikubo bano, kuba nabo tukimanyi nti batono. Twegatte nga bannayuganda tulwanirire eddembe lyaffe. Lwanga ng'okusaba kuwedde ng'ayogerako eri abamawulire, ategeezezza ng'eggwanga kati bwe lisigalidde ku bwa Katonda. Ti Katonda waffe ajja kubeera naffe ng'atukuuma okutuusa Katonda lw'anaggulawo oluggi babba. Kale mulyoke mulabe embeera bw'ekyuka. Naye kakano mu kaseera kano tetulinaawo ngeri yonna, tulina kuguma ne tutambulira awo nga bwe tuli. Abaorthodox olwaleero lwe bamaliriza okusiiba kwe babaddeko era nga bakusiibudde n'ekijjulo eri abo abasobodde okusaba. Juma Kiria, NTV Kusawemu.